Baba Serugana ne bananganda bachali ku BM TV. Amanya ndobozi nchali yenze musajja wa Katonda. Iswaga omusajja wa musajja omukanda era omusajja muna Uganda. Baganda batukuse n'omulamwa ebizibu ebiri mukuwa abenganda baffe abaana. Abenganda baffe muli balungi era tubagalanyo. Naye ebizibu bye tusanze oba ebizibu bye basanga. Abaana baffe babafuula bakozi. Mwerabira ne muva ku ngandazaffe. Abaana ne mbafuula abakozi. Kino tukyogereko bannange enkolo si mmere. Omwana muganda wo ajana kugamba baba mpa omwana ngene mbere naye nomugamba munnange omwana ewuuyo mukuwadde omwana namutwala naye omwana jamututte bambi olwokuba mwana muto atandika okulaba ebizibu nga bingi omwana atandika okuba omukozi waka nga ku ssaawa 11 ayina okugoloka agende ku luzzi olwabanga bapima amazzi nga ssaawa emu ayina okubanga olwabanga waliwo ente ayina okunona ebiwata entaziwe ebiwata ebyo ayina okwoza ebintu nga singa avaayo ssaawa 7 ayina okumeka nga suwa nga ssaawa 7 n'ekitundu ali waka baba atuuse waka ayina okumeka nga suwa nga olumala okulya ayina okulima koko ayina okukola ebintu ebyenjawulo okiraba nti omwana ava mu ssanyu ly'omuzadde n'atandika okufuna ennaku. Ekizibu ekiriwo ndi abatasobola kugamba muzadde we nti taata oba maama nsanga ebizibu ebiri bwe tojja kuwuliza kubanga mwana muto naye nga bannyinaze baganda baffe abalenzi tubeere abantu abeegonjebwa tubeere abantu abenganda abaana abo musaayi gwo omwana tomufuula nga mukozi abalala abakuba babalemaza omwana n'aveeri nga yali n'obulema yafuna obulimu ku mubiri gwe oli nagamba nti omwana oyo ti mulalu bakola bino nabiri naye nga awaayira baganda bange tumanye omusaayi gwaffe omusaayi gwo n'owooluganda gw'ogenda okunywa lambula ku mwana wo akaseera buuza ku mwana wo naye abaana tubateeka mu fiya ey'okututya ng'akaseera konna omwana wakubuli ekintu obukola obukozi omuzadde omwana mufuule mukwano gwo tova ku BM TV TV yokka eriko ebyokuyigiriza obisanga ku BM TV omwana wa Afrika omwana omuddugavu amanya ndiwozi ndi musajja wa Katonda Prince Waga mbagala ni Ssaabasajja wange ali nnabagereka agereka Obuganda wabula twemanyi yagala gavumenti eriko